Lumaki bamukwatira mitala wa mugga ate n'awoloma nti baleete omwami anzirukire. Nabagamba nti endwadde weeba ya kibiribiri tosobola kulangirira nti ddogo, kyokka ate endwadde ekula kiro yaziika omuliro. Ndigalya madda wuyo yagalya mu kibanja ate n'agazina edda wamma ddala bamufuuwa nkanja. Nze Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere nzize nate tugwisa nnyo obwennyinga enkandaggo tuleke kufuuka balwejiira ng'ensimbi egula muwogo wa Nakacaacaali. Bassebo ne bannyabo nabagamba okudda ewammwe si bulamu, embwa ennasirye gyekutukira olukuku. Njalageza nnyanja ezo ziribwa n'ayonka ate tebabikanze, babikanzirako ne batabikanze n'anaakubolera mu lumbe agamba kimu nti gwe w'amaanyi twala ebirangaate obikira ab'ebulemeezi. Nze Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere neddira emmamba Kakobozi akabbiro Ggongolo Nakawuka era nsibuka mu Kabaka Bukulu Kimale Mpaka Ettumba ali mu ssaza Busiro. Ndi wano Bukerekere wennyini olwaleero ngera wondaba wenkoledde embuli ey'olunaku olwaleero. Naye gwe wenna atannagula kitabo entabiro y'Oluganda olw'edda ojja kigula ku mitwalo 600 ate n'ekitabo ekirimu amannya g'Abaganda n'ebikamu egasibuka ojja kifuna ku mitwalo 3 mu soft copy. Oyita ku namba z'essimu ze zino: Airtel eri kassalaba 25 751 47 69, oba oyinza okuyita ku kassalaba 25 788 461 228. Embuli ey'olunaku olwaleero egamba nti akalya amaggwa ke kagamanya enkyusa. Akalya amaggwa ke kagamanya enkyusa. Kakati akasolo konna bwe kajja ne kalya omuddo ogulimu amaggwa ko ke kamanya engeri gye kakyusaamu amaggwa ago ne kasobola okugamira, oba ko ke kamanya engeri gye kakyusakyusaamu amaggwa ago mu kamwa ne gasobola okugonda ne gamiribwa. Akalya amaggwa ke kagamanya enkyusa. Olugero oluli mu makulu ki? Bannange mulekeraawo okukuba empenda oba okukuba pulaani mu maka g'abantu. Temukiddamu era mukikomyawo. Ate gundi ayina abakazi 3 tabasobola, ate gundi ayina abaana 5 tabasobola. Gwe oba oyina omu naawe abo oyo gw'osobola, munnange alina 6 naye baasobola. Togenda mu maka ga muntu ate n'otemeramu empenda yiyi oyo musajja mwavu. Abeewuwa asobola okubayimirizaawo. Kakati olugero olwo lukulaga nti akalya amaggwa ke kagamanya enkyusa. Ye abantu abo baalina era yamanya engeri ki gy'abalabiriramu. Ge makulu g'olugero olwo ti akalya amaggwa ke kagamanya enkyusa. So tuleke kuwa abantu magezi nti agwe nandikwadde amagezi beera n'omukyalo omulwaki ogampa ng'ate nze neewulira ababiri mbasobola oba abasatu. Kale nno mu mbeera efaananako bw'etyo olugero olwo bwe lutegeeza. Bannange mbinyuse bulubimbi, mbinyuse bubimbi era nze nno mpitiddeyo nga mulongoose.